Oh yes, mbadde tukwaniriza ku mkutu gwaffe natera sawa zibira musanvu ez'emisana mbeera wano ne kutuusa kamawulire nga bwegalina okuba nti gatambula nekoma ku sawa 10 ezakawungeezi still nekoma ku sawa 3 ez'ekiro ne kutuusa amawulire agatambula mu ggwanga lyattu Uganda mukyala mukulu amanyikiddwa nga Adena Nabatanzi Outa BBS Selfina avuddeyo n'ayogera ku nsonga za mistari n'agamba nti ekyejja kijemu byonna byemwogera omusajja yenagwe mumpaitizo kena inga te byonna byemwogera oboli yao byandibye bitufu oba si bitufu twogerera kitebeza okuba nti oboli yao embaga egina maaso n'okuba nti eteekateekebwa sa n'olwekyo gwe abadde alowooza ng'ogamba nti Diana Nabatanzi mukulu ku mistari ogenda kuba nti oli ebigambo byokubanga ate omutima gwe gosalawo still straight away mpola mpola musajja mukulu amanyikiddwa nga King of the East Pallaso made in Uganda the one sucker free boss avuddemu n'agamba nti Agyesunze Banange kumanti asakata abawagizibe emiziki Pallaso underrated but is the biggest star in Uganda right about now iranga witogira Pallaso bebakubuza artist of the year tasubira kumanti akobola last year tuwa malamu na tuwa anyoyo nalonda ne mala what is money tuwadde enyimba mpalavu katibera olugina maso kumanti tutudigiza atenga next year tumusubira kumanti crossing a border tuwe kunyimba mpya mpola mpola Jose Chameleon ne wininwaje highlights ezitambula mu ggwanga lyattu Uganda basobola dokumenti bagenda mu maaso n'okumenti badigiza bana Uganda bali e Germany babakubye hip and hit era nga wininwaje obolya yasobola dokumenti asabalaza abasajja bakulu abasajja bonna abali e Germany still straight away nakitegede konti obolya yao Jack Chameleon tebeza okumenti mbu yagenze mu maaso n'okumenti akwatamu mu mutala mukulu amanyikiddwa nga wininwaje nsonga okumenti asobola okumenti azeetolooza n'okumenti obolya atuuka badenga atuka mpola mpola tukwaniriza ku mkutu gwaffe muganzi kumanyikiddwa nga yigana mukamooli manyi ndo basi bamutantambi jimso namalundi kibwa maxud junior made in uganda webera kwanti otambula na fe webera kwanti osubscribe nga ya subscribe ngedda era na watandwa kwanti osubscribe nga magenda maso kwanti osubscribe na subscribe kwanti tutambula fe no mulundi gumo tusobola kwanti kutusako ebintu nga bino kwanti bitambula and now straight away ngenda kusaba ogenda maso gwa ina business onyigire ku nyamba yange yesimu 0 7 8 7 0 5 5 3 5 osobola kuita uno bantu mfuna direct ku WhatsApp netogera business netukupushing le bintu bibyaga kulanga ulina church ulina na business you not to want to jikulangira no so kubula soko funa ba customer mpula mpula and now straight away kan so bro kwanti kutusa konsonga ya Mr. Mr. atamanye oyo muyimbi ye leading singer obuli mu B2C mu B2C soldiers oba born to conquer ba Kampala boys omuvubuko oyo mumpi mumpi ayagala kuimba nga Moses radio mumpi mudugavu bulungi nyo ate ainao enyama enene nene mpola mpola amawulire agatambula mu ggwanga lyattu Uganda mu entertainment industry kibeza okuba nti omuvubuka ono amanyikiddwa nga Mr. yagenda mu maaso n'okuba nti aperereza musajja mukulu mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi jukira Diana Nabatanzi ekintu kyali kigenda mu maaso n'okuba nti kimutagalako oluvannyuma okuba nti yagenda mu maaso n'okuba nti asuulawo omugagga amanyikiddwa nga Lwasa Mayinja oba Lwasa Kaweesi Emmanuel omugagga w'e Masaka mu nakyalo yagenda mu maaso n'okuba nti agenda mu maaso n'okuba nti amwogereza n'okuba nti amufuna namuyingiza system z'abantu abakunasobola okuba nti akimutuusaako mpola mpola nga amaze okuba nti bakola ensonga z'ekikulu mpola mpola batandika okuba nti befunamu emize era nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Lwasa Mayinja agenda maaso n'okuba nti azuula emize omukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi omuze ogusooka kwekuba nti mbu yagenda nga maaso n'okuba nti azirikira mu buliri mbu nga buli bagenda mu nsonga z'ekikulu omukyala ono agenda maaso n'okuba nti mbu azirika still ensonga endala gye yawa omukyalo n'okubeera disrespectful n'okuba nti oba oliawo yagenda nga mu maaso n'okuba nti amukiitingako n'abasajja abalala n'okuba nti yali tamatira n'okusima ebintu byagenda mu maaso n'okuba nti amuwa ekirala yagamba nti omukyalo ntazaalira ddala nti mugumba era nga obufumbo ne relationship enanyuma bagamba nti obufumbo ye mwana ekitegeeza nti obaoliawo Diana Nabatanzi ekimu ku ebyo ebyasobola okuba nti bimusubya omugagga amanyikiddwa nga Lwasa kwe kuba nti oba oliawo tegenda mu maaso n'okuba nti amuzaalira nga bwe kyali badde kigenda mu maaso n'okuba nti kibira ensonga endala kwekubeera nti obaoliya omusajja ono omukyalo ono mbu yagenda nga mu maaso n'okuba nti abba ebintu by'omugagga yagenda mu maaso n'okuba nti amugulira emotoka okumuteerawo business okuba nti amupangisa ennyumba n'okuba nti amugulira ebintu by'omu nyumba naye kitebereza okuba nti obaoliya omukyalo ono bwe yali asituka okuba nti atambulamu yasobola okuba nti abba ebintu by'omusajja mu nyumba kino kyawaliriza Lwasa Emmanuel okusobola okuba nti akyusa system n'okuba nti afuna omukyala amanyikiddwa nga Angel n'asuulawo omukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi still ku the same point Diana asobola okuba nti atambulamu era nga
Diana kwebi na tena nicho yagena masuna kubanti ya yogida. Wabula ya gamba time will tell kubanga na hii yali akoi abasajja abali disrespectful. Abasajja abataina mulamu. Abasajja abataina manyi. Abasajja oboli ya abasindikanja. Kejukira wali waka sex step kagena masuna kubanti katambula. Nga chikira wadu kubanti oboli yao. Masajja mkula mkidu wangal wasi. Yalabi kwa mkatambi yako. Mpola mpola katambi yako. Tuwala ba obusajja. Obo msajja ngalinaka small small sausage. Mpola mpola ngalinaka. Tukalinga sausage. Nibaga manti. Oboli yao mchala mkulu amanyikidu wangal deni Nabatanzi. Sobra yage. Yakula mkulu njo kubanti ya nova. Straight away. Ngalire nabi yegena masuna kubanti bietu ulabu ebitio. Abaswamye. Bali bali ndi dokumanti oboli yao bakole echinto. Straight away malu yegetu funachibezo kubanti oboli yao mchala mkulu msajja mkulu amanyikidu wangal mistari. Bantu konka. Yakafiro mama we. Yagena masuna kubanti. Agwa kumuchalo na yagena masuna kubanti ya mubuda abuda nukumunyi game tima. Olivanyi nukumanti oboli yao filo kumama gwele ya gale nyo. Mchalo ya soro kubanti ya ingila mubula mbono guy. Mpola mpola, elanga sisi mnevagena masunu kwanti wajitamuza. Recently, tuachitakele konti oboli ya bano ababili, bate kate kambaga. Now, ena Nabatanzi wechitiba ya genzi masunu kwanti ya njini ya kusiku. Yavu na ina gama chiba na Uganda, bagena masunu kwanti oboli ya batamuza maulidi, matufu wa macham. Time will tell, betuanga tuwe ya gala na msajja mkula mkiduanga mistari ya chisoka. Msajja ono murunji, dala dala, ayine bintu bia kura bienjo gira, bienja gala, he's a star, I'm a star, he's an artist, I'm an artist. So, norecho, ebi. To be a feminine solo quantity remaining. No one could denga te. If you know what you connection which to that you never quantity body out to making an official quantity body out to take a movie to be a and anti semi study to sort of get a mass no quantity editing. I mean to me, you're going to mass no quantity you get on your worry. I'm at once you're going to mass no quantity but I'm going to China. It's already but then a tool in the Oxford quantity tool in the Akadaka to for cook breaking a story. Mpulampla, Jukira, I'm a celebrity life. I'm at once look quantity where I got it by solo quantity. Bavo that's making an official Jukira a story of Fik Famaika. Nemchalam kwa Lydia Nava wanu kuba Lydia Jasmine yagira masuru kwanti etambula sawa zino ekibazo chambula cha Fik Famaika nemsajam kwa nemchalam kwa mkidwanga Hajala Namkwaya aka Spice Diana au nsuru kwanti nkuja mpola mpola nsuru kwanti kutambuza mkwai ku next level ya msajam kwa mkidwanga Pallaso Mayanja Mtala mkuru wa manikidu wanga Payas Mayanja Pallaso alina ebintu biagina masonu kubanti ya kurapu kubanti oboli yao ata enyimbe zoku mkumobu ya zikina masonu kubanti ziku watabana Uganda omobabilo elanga wetu gira Payas is one of the best artists in Uganda jukira Uganda mwili mloko downi elanga tewali kukuba shio paka January President 7 watu ya gamba ntioba mufa wabate mufu wate mwegemia by January ajagina masonu kubanti agula ekonome yona jukira ekonome ye chiro ekola nyo sente abantu bagira maso no kumanti bakola sente misana ne spending echiro so far economy te cha ingiza sente obanyo no kumanti bagalawo amabala bagalawo shows bagalawo ebintu binje byenja ulo sono lecho ebi economy bagira maso no kumanti bach shutting it down 7 yavude na tugereza tijani agena kumanti ata Pallaso yavude na gamba anti nindiride okubanti mbakuba hit after hit pandi hit pandi hit jukira bachali banga ababadde taki malabye musajja mkulu amikidwa nga Payas Mayanja yabakola bachali banga bali e London malabye ensonga nga bezitambula anti Payas yali nya ku stage naba kuba hit after hit Payas oba Pallaso yomu kuba yimbi oboli abali banyomebwa nokuba anti oboli abajogeba mu Uganda olokuwa yagira masuru kwanti ya losing management ya Jeff T wano kwanti abanyi sibo oboli yao former management okusoro kwanti oboli yao talent ye edda once na inga tesa oboli kwanti oboli yao guza okulwana nokusobola okumanti akakasa bana Uganda is well talented now byona bize byona abantu bogera bebogedde Payas Mayanja government by January ngenda kumanti mbakuba hit after hit abotunulira nyimba Payas okuba mu lockdown ebaddewo last year Pallaso yamu kubayimbi oboli abachasinzo kumanti batrendinga mu igwanga la Uganda aline nyimba esuka omkaga enyimbe zonga zona soboda okumanti zikola mu Uganda ne outside Uganda oluyimba malamu lwagena mu maso nokwanti lukola era lwagena maso lukwanti lugiza bana Uganda netuva ku malamu netugera kuluyimba olumanyikidwa nga anioyo one of the most hits favorite hits za bana Uganda netuva netukola oluyimba bali ta what is money ezimu kunyimba boli ziyakuba bana Uganda ne basima nakola oluyimba ne appraising star manyikidwa nga governor AC oluyimba olo bali ita stegomba bali ba featuring DJ Pofia outers park tv era lwagena maso lukwanti lu training still
nga avuddeawo nako oluyimba olumanyikiddwa nga nalonda nemala nalonda nemala zezimu ku nyimba ezaggulawo omwaka lwali mu competition oluyimba lwa Kenzo baluyita sango kwagatalamasa mukisa n'oluyimba olwali olwettabu ebiseere baluyita tumbi za sound awo tuvuddewo mpola mpola Pallaso nata oluyimba ne latgan baluyita nsaba navaawo nata oluyimba baluyita kiriza oluyimba olwalimu engoma enganda navaawo Nata singe na neba breaker breakers Nata mpalavu Ate so far Wetogira Pallaso ya tadori imbo lala Baluita balekabo One of the most trending songs on TikTok Sono lwecho tulindidhe tulabecha gendo kola Bambita ntambi jimso Namba nuni chibuwe Maxud Jini Ambedi ni Uganda Mwebele kwanti mutambula na fe Zikiriza nko meku sawa kumi ezeka ungezi Mbatuse kama uniku sawa sato ezechiro Olo nisobulo kwanti kwa takana bye bye